Dr. William Ruto bweyali alayira yayaniriza His Excellency President Yoweri Kaguta Museveni nga taata wa amawanga, father of the region, father of the region, eri balaba taata ateno wali abazalawa. Kakati mukyala we nobagamba nti batuwe Kenya yenene batwale Uganda bajitwala tibalowoozeza na kulowooza nti ntono, kubanga Uganda yonna njimu, Uganda yonna enkuba etonnya, Uganda yonna nnungi, Uganda mutima gwa Afirika. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi. So tutwejalinge kye tulina, ekintu ky'olina lwakyo kigaya kimala kukuvaako, olunoozuukuka emirundi egisinga nga tekikyadda nate. Bakugamba nti abayita Libya bagamba nti singa Gaddafi asobola okudda, fe twenyweze tetulikaaba nti singa Museveni asobola okudda tumunyweze kati, tumukozese kati, tumukamule kati, wali gweramu atukwase muhozi tutandikiraawo. Zikubire waggulu mu linnya lya Yesu. Waliwo eyambuze ne muhozi yakuwaki? Simanyi oba nawe obadde okibuuza. Amazima tebagasasulira, talina kyeyampa, naye ndaba bulabi asasudde omutango. Kati akuuma ggwanga, tebaamuggya buzeeri, ayise mu sisitimu. Laba UPDF yakagikwatamu, omusaala gwonna baagwongeza. Zikubira waggulu gw'osazeewo okuzikuba. Alituuka okubeera pulezidenti ng'omusiru akyawakana. Kyeŋŋambira akuliraanye nti jje n'omuwozi alituuka okubeera pulezidenti ng'omusiru akyawakana. Bwe bagamba okufuga amagye kyangu, olowooza kyekyangu okusinga okufuga basiviliyani? Basiviliyani obamukuba mu kibooko emu bonna ne bavaawo. Amagye bakutte mundu, naawe olina mundu, kati obagamba ki? Naye bw'oba osobola okukulembera abo ne babeera bakkakkamu ne babeera basanyufu, basiviliyani oyisa mukka mu kisero. Bye mwetaaga byangu nnyo nnyo. Yebale kamanda ni chief okulaba obulungi nalonda CDF. Amadala agabula yawo si mangi. Tujira tusabira Museveni nga tuwembejja oyo okutuuka lwali tugandi bannange, mukwate omwana ono omuhoozi. Munyu muhoozi kitegeeza mununuzi, muwolezi. Kankirekerera abo kuba abalala si basanyufu, naye ojja kusanyuka mpolampola. Tetujja baka akakusanyuka ge mazima. Nina ensonga zange nga ssatu lwaki njagala Muhoozi. Ensonga esooka, ti yadda mu kwetunuulira ng'omwana w'omunene. Amagye si mangu nga bagaleesa ne baga nti bawandiikira wali wammanga. Omwana omu yagayingira ekkolola awo n'adduka, bagenda okumala okwetoolola okudda ng'emizimu gyabe wamwe gyonna agiraba. Ne baagala kututta, baaba bakutta ebisone bomu. Omuntu eyeevaamu n'agenda n'ayingira amagye paka kulanka kwatuuse, ng'ate yali tenakyanoonyayo. Muhoozi ogamba anoonya mirimu? Tanoonya mirimu naawe, naye ayagaliza eggwanga. Ayagaliza eggwanga ate ayagala eggwanga, era bangi abamuyinamu essuubi. Mumusabire nga Katonda amukuume okutuuka ekiseera lwe kirituuka. Teri kyenjayaniranga kulaba ng'olunaku lutuuse mu biseera ebituufu. Muzeeyi Kaguta yeesalirewo oba abeera Gomba oba abeera Lwakitula, naye nga waliwo omulala afuga. Ekyo bannayimba baffe Kenya e Tanzania baakifunako. Mwalimu Julius Nyerere ate nga be bantu beyaggyako notisi,
Not Sizam 7 Chigambi wanti yazija kumwali mu Julius Nyerere ne Dr. Middleton Obote. Nyerere che yasobola okukola mu 7 yajja kikola. N'olwaleero chama chamba pinduzi efuga Tanzania ne bamala kubuuza ne kino kye tugenda okukola Nyerere che namusanyusa gye yeebase. Ne balyoka bakikola. Bino si byabufuzi nkubuulira mazima. Uganda bwe kyankana na oyinza okubanga gwali sooka okufa. Oli akisazamu otyo kisaze Mungu ayagala muhoozi abaddako. Kubira Mukama enkale ez'amaanyi. Munkoze bulungi lwaleero bannange. Kisazeemu. Banga omuntu omulala yenna bw'akwata Uganda wulira bye beesunga. Omusajja yeetaaga kkuba jjeeke. Seven mamukube jjeeke ma. Ne bwatuuka ne bw'aba ali Kenya mamukube jjeeke ne yali akyogera ne yeesekerera. Okube mu Seven jjeeke. E Kenya gy'oli ogamba gye basobola omukwatira bagamba ye taata wa region. He's the father of the region. Twagala omuntu asobola okujja nga tagulwa. Mu Seven ayina ebimulemye kubanga si Katonda. Alina byakoze. Tubyebaliza Katonda. Kati abazungu nga bwe mbamanyi. Babati baagala kusemba nakyo nti abaddugavu beefuga bulungi. Apana. Babati baagala kusemba nakyo nti abaddugavu balimu amagezi ageefuga obulungi. Ne bafuna peaceful transition. Bayamba beefula abayamba naye nga basi. Gwe babeera bawadde support. Bamugamba oyo mujjeeko olumujjako mukube mu kkooti. Obulamu bwange saagala kulaba nga waliwo ekikwata ku Museveni bw'agenda mu kkooti. Ffenna twaza emisango, ffenna twandibadde mu kkooti. Ani kumwatazanga ku misango. Bw'otunira Uganda gy'evudde okutuuka w'etuuse. Museveni asaana n'atuuka okugenda eri Katonda nga tanyigiriziddwamu n'aka. Zikubire waggulu mu linnya erya Yesu. Asana natuko generi Mukama nga tafunye harassment, tafunye embarrassment, taina kintu kyonna kimubaddeko. Kati omuntu gwenkakasa nti asobola okikola ate nga akisasulidde omutango. Bamuyita Jeno Muhoozi Kainerugaba mu kiseera ekituufu, oyo asobola omuwummuza ewaka. Omuzungu ne bw'agamba Muhoozi nti nkuwadde ensi yonna, tasobola kukwata kitaawe. Nze sisobola. Sisobola bwa president nze ndi muwagizi ate ndi muntu alina galubindi era bewala. Njagala kwezimbira Pentagon ove Nansana ove ebuwaate ove ludda wojje tusabe ng'otambula bulungi ng'ekkubo terijjudde road blocker nga terijjudde bantu batemu. Naye omuntu aba tannaba nakwata ggwanga n'agamba nti bamukube jjeeke. Bamukube jjeeke ogaggawalidde mu mulembe gwe otambulira mu mulembe gwe. Buli kimu kyonna kiri mu mulembe gwe mwokoledde n'embaga abaana mbazaaliddwa. Buli kimu abadde mulembe kati oyagala musasula mujjeeke. Muyigo okussaamu ekitiibwa abantu abakulu. So apparently bwe mpisa ayisa amaaso bwe nti mu Uganda eno omuntu atasobola kulya nguzi nga tasobola tulyamu lukwe tasobola kubonyaabonya taata waffe. Ali ogu Muhoozi okyogedde bulungi kubira Mukama engalo eza waggulu. Ani akyogedde oyo Museveni bwali batuuse n'atuwa nja kwogera keri nja kukoga. Aliwo abadde akyogedde waniko omukono nsobole okubanga nkwetegereza aliwo akyogedde kuba nnoonya omuntu genja okwogerako nti oyo mumuwe waniko omukono gwakyogedde tulabe nga mingi nga te ddoboozi mbadde mpulidde erimu. Mwena mwagala obogerako musabire eggwanga transition bwe lituuka ebeere ya mirembe akayumba ko kasigalewo.